Yes, school PROJOURN media ye omukulu Bobi Wine avuddeyo nayogera ku kikolwa kye yakoze olunaku olweggulo ekyokubeera ku street ng'ayamba abaana abo abatalina mwasirizi. Bobi Wine ku mukutu gwe ogwa Facebook yavuddeyo n'agamba nti ekiro ekiyise bakyalidde ku streets ez'omu Kampala ez'enjawulo ogezaako okubanga bagabira ku bantu emmere naddala bano abatalina we babeera. N'agamba omuntu yekka eyali asuze ku njala era eyali abuliddwako emmere yayinza okutegeera obulumi abantu bano bwe bayitamu. N'agamba nti kyo bakirabye nga kya mugaso nnyo ate mwatu okuvaayo ate basobole okubanga bagabanako ate ekyeggulo ekya New Year era bawugereko n'eri abantu bano babawe word of encouragement oba ebigambo ebibazaamu ku maanyi. N'agamba kino nakyo ate mwatu kikulu okubanga bannayuganda bakitegeera nti n'okubeera ku street kuno si kirungi. Naye ate abaana abaliko buli omu ayina ensonga z'enjawulo lwaki ali ku street. N'agamba era ng'eggwanga erya Uganda balina okubanga ne bano abantu babalowoolezaayo ate basobole okubanga babapulaningira tusobole okuzimba eggwanga eryawamu. Ebigambo bino yabyogeredde ku Facebook page ye omukulu Bobi Wine. PROJOURN media tewedabira okusubscribinga gwe atanaba ne tubanga te tweyongerayo ku mukutu.